بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحج. الله سبحانه وتعالى قام يا أيها الناس وبانجم وبانتو اتقوا ربكم متي الله ومي إن زلزلة الساعة مزما musisajja okubeera okulunaku lw'ekiyama nga kituuse okuyugana kw'ensi n'okkankana okulibeerawo ku ssaawa eyo shay'un aziimu kigenda kuba kintu kinene nnyo omuntu kyatalabangako era kyatalowoozangako mu bwongo bwe olw'okubanga ensi eno Allah agenda kugireetera okuyugana okw'ekika ekyenjawulo. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atugamba nti essaawa eyo mugitye era mutye nnyo Katonda wammwe kubanga lugenda kuba lunaku lwa ntiisa, ensi egenda kubeera ng'ekwatibwa musisiso w'ekika ekyawaggulu gwe mutalowoozanga nako mu birowoozo byammwe. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Allah subhanahu wa ta'ala agamba yawmu lunaku olwo tarawunaha mugenda kulaba essaawa eyo bw'eriba ng'etuuse ng'ekiyama mugenda kukiraba nga kituuse. Olunaku olwo lugenda kubeera luzibu nnyo, mugenda kululaba. Tazhalu kullu murdi'atin nga kyabulira buli kyonna kyonna ekiyonsa, amma arda'ati nga kyabulira ekyo kikiriba kiyonsa, wa tada'u kullu dhaati hamlin hamlaha kigenda kubeera nga buli kirina olubuto kissa wansi olubuto lwakyo olugenda kuvaamu. Watara nnaasa sukaara muliraba abantu nga batamidde, wama hum bisukaara naye nga tebatamidde nti banywedde ekitamiizo oba omwenge, walakinna azaba Allahi shadidun naye ng'ekibonerezo kya Allah kyekisusse embeera y'obuntu nga buli muntu yenna atamidde ekiyama ng'ayuuga atagala dda muno nga Allah bw'atugamba, nga Allah bw'agamba nti abantu baligenda kubeera nga badde eno badde eringa ebiwojjolo ebipaapaala mu bbanga. Embeera egenda kubeera nga nzibu nnyo, abantu bagenda kuggwamu akategeero olwa musisaali bakutte ensi eyo n'okkankana kweribeekankana. Ekintu kyonna ekiribeera olubuto kigenda kuvaamu olubuto, ekiriba kiyonsa kigenda kwabulira ekyo kyekiriba kiyonsa nga buli omu ali ku lulwe. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. ومن الناس الله قام أنت مبانت ملمو من يجادل في الله بغير علم omuntu awakana kubikwatagana ne Allah naye nga bambi talina kumanya, wayattabi'u ng'agoberera kulla shaytanin maridin buli sitaani yonna kyewaggula nga gy'agoberera mu ebyo by'ayogera ebitalina mutwe na magulu kubikwatagana ne Allah subhanahu wa ta'ala. So nga ate Allah subhanahu wa ta'ala ayina enjogera gy'ayogera nga ndala. Abantu abalina ebigambo ebifaanaganako nti Katonda yazaala nga tazaalanga, bamalayika nga babayita abaana abawala aba Katonda ng'ate si bwe kiri wabula baddu abamuweereza. Katonda teyazaalibwa nga bagamba nti yazaalibwa, nga bagoberera ebigambo bya sitaani oyo kyewaggule yava edda ku mateeka ga Allah, ne babeera nga bakuba ekifuba ku mateeka ga Allah mu ngeri etali ya buvunaanyizibwa. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. كتب عليه kwawandiikibwa ku muntu ow'ekifo ekyo annahu nti mazima ddala man tawallaahu omuntu aliganza sitaani n'abeera nga ye mukwano gwe nga yamuyigiriza buli kyonna ekyetaagisa, fa annahu mazima ddala sitaani oyo yudilluhu agenda kumubuza, wayahdihi ila adhabi as-sa'ir abeerenga amutwala eri ebibonerezo by'omuliro as-sa'ir. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة
مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. يا أيها الناس أبانكم أبانتو إن كنتم بمبيرا في ريب غمينو كبوسا بوسا من البعث كستقواتا كنانو كبازو كزانغ مفد منكانا زمو كبرا موبرجا فإنا مزمات خلقناكم فطرة من تراب غتبجا متكا الله يجرى كججا في آدم عليه السلام كيتون متكا ثم رفنما من نطفة الله يبتون ممزي غمامرا مشكتا مزي إنكو أمكم يانانغا حديث بذكين ينجلا ثم رفنما من علقة الله يبتون دانغا بجا مساي رفنما ومزي الله سبحانه وتعالى يتسا مفهوم يوكبيرا تكليم كساي ساي إنكو إرامكم يانانغا حديث بذكين ينجلا ثم رفنما من مبغة الله يناتتون mushinyamanyama Allah subhanahu wa ta'ala na yatunyola mufumo yetumalamu ennaku amakumi ano oluvannyuma lw'ennaku 12 ne basindika malayika mu lubuto lwa maama wo n'ekuleetera omwoyo n'ekufuuwamu oluvannyuma ne bakuwandiikako emirimu gyo mirungi oba mibi ajaaliyo olimala bbanga ki kuno ku nsi Allah subhanahu wa ta'ala ne babeera nga bakuwandiikako buli kyonna ekikwatagana ne riziki yo ng'owezezza ennaku 12. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti omuntu singa abeera ng'atuuse mu kika ky'ekinyamanyama nga mu kifaananyi ekyo mwali mukhallaqatin mulimu ekinyama Allah subhanahu wa ta'ala kyakuza ne kibeerera ddala nga kigenda kubeera omuntu atondeddwa mu bwenkamunkamu nga ye muntu nga nze naawe yabeera ekinyamanyama oluvannyuma ne bakutonda ng'oli muntu ajjudde wa ghayri mukhallaqatin ate waliwo ekinyama Allah kyatatonda mu muntu ne kibeera olubuto oluvuddemu ne bagamba nti omukyala avuddemu olubuto Allah subhanahu wa ta'ala gwe yaliwo olwaleero ng'omuntu yatondebwa n'ozaalibwa agambye nti linubayyina lakum twagadde tubannyonnyole gye nvudde wammwe musobole okukakasa nti Allah subhanahu wa ta'ala yajja abatambuza mu mitendera egyo alina obuyinza obubazzaawo. Allah subhanahu wa ta'ala agamba wanuqirru fil arhami tutebenkeza mu nabaana ma nashaa'u oyo gwe tuba twagadde oba ekyo ekinyama kye tuba twagadde ne tukitebenkeza mu nabaana okutuuka lwe kinaakula ne kibeera omuntu ila ajalin musamma ne kituuka ku kiseera ekigere ne bamuzaala nga muntu ddala ثم oluvannyuma ng'omaze okufuluma mu lubuto lwa maama nukhrijukum tiflan tubajja mu mbuto z'aba maama bammwe nga muli babbebi abatalina kimwesobolera kukola ثم oluvannyuma litablugu ashuddakum abamu mummwe mutuuka mu myaka gy'obuvubuka ne mubeera nga mutuuse mu myaka egy'amaanyi wa minkum ng'ate mulimu mummwe man yutawaffa abafiiraawo mu myaka egy'obuvubuka ومنكم ate mulimu mmwe man yuraddu bwe tuwangaaza ate ne tumuddiza ddala ila ardhalil umri mu buwangaazi obunyoomebwa ng'ate yali musajja ow'amagezi naye ne tumuwangaaza emyaka mingi n'abeera nga takyategeera ng'awunguttuse n'okuwunguttuka likay la ya'lama min ba'di ilmin shay'an ne bukeera enkya ng'omuntu oyo yali omugezi takyalina kantu konna kaamanyi obikwatagana n'obulamu bw'ensi obwo obuwangaazi obungi Allah bw'amuwadde watara al-arda Allah gamba oyinsobola okutunulira ensi yo wano nga owangadde ku nsi n'olaba ensi eno hamidatan ensi eno ng'ekaze buli konna akaliko tekukyalina kantu kamunyeenya tekukyali kantu mpewo keekuwa byonna ebintu bimera bikalidde mu ttaka olw'omusana faida anzalna alaiha almaa naye singa tumala ne tussaako amazzi enkuba yaffe n'etonnya ku nsi ebadde ebyedde ng'ekaze buli kintu kyonna nga kifudde ne tutonyesaako amazzi ihitazzati warabati mugenda okulaba ng'ebimera byammwe bitandise okubeera nga binyeenya bivaayo mu ttaka nga bijja bikukunukayo bijja bimera bijja bizannya bijja ku nsi kuno nga birina essanyu olw'amazzi wa ambatat min kulli zawjin bahijin ne kibeera nga ensi yammwe etandika okumeza buli kika kya kimera ekibawa essanyu kibasanyusa
Allah subhanahu wa ta'ala bwatu bakubira ekifaananyi ky'okuzuukira nti ekiseera kituuka ne mulaba ensinga buli kyonna ekiriko kikaze kifudde naye bwe kimala okufa ate n'atonnyesa amazzi era mu maanyi ge ebintu ne biddamu ne bitinta ebimera ebitusanyusa ne biddamu ne bibala ne bibeera nga biri ku nsi kuno binyeenya bijakala waliwo okubeera nti bifunye amazzi oyo asobola okubeera nti alina amaanyi agazzaawo ebimera oluvannyuma lw'okukala ne bifa yoyo alina amaanyi agajja okubazzaawo oluvannyuma lw'okubeera nga mufudde. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. ذلك الله تنين يدم صبروك منيا بأن الله هو الحق الله يوام زمد دراسان يكسين زويكا نتمغسيكو كنتكرا وأنه إلما زمع الله سبحانه وتعالى يحيي الموتى يجوك زوك زارا فانغبا فكبديك فانا نكيري ميري بفدين غابتوني سزاكين كباني بدين قلوني بفنو برامو بكيا الله يقام أنت يا إنامان يجوك سبروك وبرامو أبابا وأنه على كل شيء قدير الله كبرك انتو الناكين قوب السبزنو بينك ناماني وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور وأن الساعة مزمور نقول القيامة وابن ينيرور متككسا آتية رجا كجا وتلك بيران توالي لكبك مكونا بيرين لزيزو بتجا لا ريب فيها ترولي مكبوسا بوسا مكمانيكو يمال الدوك بيرانغا كاكاسي تشغوا وأن الله يرمز الله سبحانه وتعالى بكاكاسان تشيامانغا تشمزوكو بيرا ويساوي توسي يبعث من في القبور يجوكو ذوكي زابو النبي مواتيك مكبولي بمواتيك موتانا زابي الله سبحانه وتعالى يجين دباكو لا يابا وبرامو بطيا بجين دبابا جيب ما سجين. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ومن الناس أتموا ملميرا ايتكاتا وشابا انتوكرا من يجادل في الله بغير علم abawakana ne bakuba katonda ekifuba naye nga bawakana nga tebalina kumanya kwankomeredde okulabika nti nno balina we bajja wala hudan tebalina bulungamu nti kuwakana kwabwe bakujja mu bulungamu wala kitabin munirin tebalina kitabo kibamulisiza mazima nti ddala bye boogera babijja mu kitabo ekyava eri Allah subhanahu wa ta'ala ebyo bye boogera nti mwe babijja. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. الله سبحانه وتعالى تجزا ثاني عطفه omuntu oyo aweta ekyenyi kye n'agenda ng'akyukira ku mbiriizi ze n'abeera ng'atambula mu ngeri y'amalala singa abeera awulidde nga bamusomesa amateeka ga Allah atandika okubeera ng'agaleetako amalala n'abeera ng'akyukira ku kyenyi kye n'atambula ng'agenda agoomagoma liyudilla an sabilillah abeere ng'asobola okubuza abalala bave ku kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala agamba lahu fi dunya khizyun omuntu oyo aweta ekyenyi kye n'agenda ng'agoomera ku mbiriizi ze nga takkiriza mateeka ga Allah we bagamusomera. Allah subhanahu wa ta'ala amutegeezezza nti ku nsuwa najja kufuna obuswavu wanuziquhu yawma alqiyamati adhaba alhariq tujja kumukumbya ku lunaku lw'enkomerero ku kibonerezo ekyokya. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ذلك bwekityo bima qaddamat yadaaka nti olina okufuna ekibonerezo bw'otyo olw'ebyo emikono gyo gye byakulembeza okukola kuno ku nsi eby'obujeemu. wa anna allaha laysa bidhallamin lilabidin Allah si mweteefuteefu kubeera nti ajja kulyazaamaanya abaddu be si kulwanga Allah subhanahu wa ta'ala omulowooza nti mulyazaamaanyi naye si bwe kijja okuba tajja kulyazaamaanya abaddu be ku ssaawa y'olunaku lw'enkomerero nti ajja kuvunaana by'otaakola nedda ajja kuvunaana ebyo emikono gyo bye gyakulembeza okukola. Ekibi akusasula ekibi, ekirungi akuweemu ekirungi nga takulyazaamaanyizza.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. الله سبحانه وتعالى يقام ومن الناس نمبانتو إليك كيكلا الله يجاني نيولي كبيا بانتو oli waddemba okutunuulira ekitimu ogwa so nga ate osobola okugwa mu biti byonna. wa mina nnaasi ne mu bantu eriyo ekika ekirala man yabudu llaha ala harfin ekyoyo omuntu asinza allah naye ng'asinziira ku mbeera asinza allah subhanahu wa ta'ala ng'asinziira ku nkyukakyuka y'embeera gy'aba alimu. fa in asaabahu khayrun itma'anna bihi bw'amala n'abeera ng'alina akalungi kaafunye ate era n'abeera nga mumativu ne allah we subhanahu wa ta'ala era n'avaamu amaloboozi agalaga nti mutebenkevu nti allah subhanahu wa ta'ala nze anjagala nga gw'atalitta. wa in asabatuhu fitnatun naye singa amala n'afuna ekizibu enqalaba ala wajihihi omulaba ng'ate yeekyusiriza mu kikinga embazzi n'akyukira ku feesi ye abadde ayogera ebirungi ate n'atandika okwogera ebitajja n'atandika okuvaamu amaloboozi agalaga nti nze allah subhanahu wa ta'ala yanneerabira yenza oba namukola ki. omuntu y'omu ku ssaawa y'emu abadde omusanyufu ng'asanyukidde allah ate embeera bw'ekyuka naye n'akyusa feesi ye. allah subhanahu wa ta'ala agamba nti eriyo abantu abasinza allah naye nga buli muntu asinziira ku mbeera mwali ebirungi aba ne allah ebibi ate yeekyusiza allah n'amwogerera amafuukuule. khasara dunya wal akhira omuntu ow'ekika ekyo aba afiiriddwa edduniya ye n'akhira ye ng'alowooza nti ku nsajja kubeera ku birungi byereere nga tewali kumugezesa na bibi oyo abeera afiiriddwa ku nsi kuno ne ku akhira. ebirungi bwebanga omukkiriza obifunye walibadde nga weebaza allah subhanahu wa ta'ala so nga ate ebizibu bw'obanga obifunye olina okugumiikiriza n'ofuna empeera z'obugumiikiriza. dhalika huwa alkhusranu almubin okwo nno okufiirwa okw'emirundi ebiri kwe kufiirwa okwannamaddala ng'obadde ofiiriddwa edduniya yo n'ofiirwa n'akhirayo. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. يدعو من دون الله omuntu ow'ekika ekyo asinza ebitali allah. allah subhanahu wa ta'ala agamba nti abantu ab'ekika ekyo bagezaako nnyo okubeera nga basinza ebitali allah subhanahu wa ta'ala ng'ate ekyo kye basinza ma la yadurruhu tekisobola kubeera nti kimuleetera akabi nga allah takkiriza wala yanfa'uhu ate kisobola kumuleetera kintu kyonna ekiyinza okumugasa nga allah takkiriza. dhalika huwa ddalalu lbaidi okwo nno kwe kubula okwewala. omuntu ow'ekika ekyo akkiririza mu bitali allah aba abuza olubula olwewala kubanga emigaso allah yagireeta ate n'obubi allah subhanahu wa ta'ala ebibola bye nti bubi yakugerezayo abakkiriza. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير. يدعو abantu ab'ekika ekyo basinza laman darruhu aqrab min naf'ihi nti byebimukosa byabasinza ebitali allah bimukosa kiwanvu okusinga lwabifunamu emigaso. labisa almawla allah agamba nti omuntu asinza ekitali allah aba yeeteereddewo omutaasa omubi. walabisa alashira aba ataddewo omukwano ogulabika nti si mulungi n'akamu n'akeddagala wakati w'ekyo ekisinzibwa n'oyo akisinza. allah agamba nti oba otaddewo omukwano n'obwannannyini oba omukwano n'obunywanyi obusinga okubeera obubi kyoba oganzizza kyoba okozeeko omukwano kyoba osuubiramu okubeera nti kijja kukutaasa. allah akugambye nti nno buli kyonna kyosuubiramu okukutaasa ekitali allah oba omaze okweteerawo omukwano omubi era oba omaze okweteerawo omutaasa omuyambi omubi owannamaddala agenda okukuleetera obuzibu so nga kitagenda kukukolera kintu kyonna kiggasa. inna allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu ssalihati jannatin تجري من تحتها الأنهار
إن الله يفعل ما يريد. إن الله مزمع الله سبحانه وتعالى يدخل الذين آمنوا وجكوا جزارك كرزا وعملوا الصالحات نارا بكل من الميرونجي جنات إجنا تجري الذكر كتر من تحتها وانسواز الأنهار يمجا إن الله يفعل ما يريد الله قرب لكنا شايا قدنغة توليا مبوزان تلواتو كزبوتي. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. من كان يظن موت النار راينين دوزا ألا ينصره الله الله تجب سهولة كتاسا نبيوي في الدنيا والآخرة كنكم سودكم كمريرو فليمدد بسببنا كان بينتو موتو ويشكي شكرا سبو مقوى إلى السماء كسوريا كنجوية ثم رفنما ليقطع وذي وابكترانغا مزوك ويتي كمبراغو فلينظر ليقال بي هل يذهبن كيده ما يغير نتيجو شاشاوا ekyo kyabadde tayagala okubeera ng'alaba Allah subhanahu wa ta'ala ataasa omubaka we ekyo bw'anaabanga amaze okwesimbamu omuguwa atunula alabe nti obusungu bw'alina kwekubeera nti Allah ataasa omubaka we enkwezi ezo ziyinza okugjawo ekyo ekyawulira nti kimunyiiza. Allah subhanahu wa ta'ala abuuza nti omuntu eyeyimbyemu omuguwa oyo abedde nga yeetuze mu ngeri ey'ekika ekyo okwetuga kwe kuyinza okugaana Allah subhanahu wa ta'ala okugenda mu maaso ng'ataasa omubaka we. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. الله سبحانه وتعالى قام وكذلك بيشكو أنزلناه توسى القرآن آيات بينات غير مامتيكا غفا غنينيولا إلى من ينفو برونجي كويا بايا غدوغات غير نينيوكا برونجي كتواغالا وأن الله يهدي من يريد آشمن برونجي الله رنم يوغوا بايا غدي الله سبحانه وتعالى نابيرانغا متجيزا متيكا غير ناغاتي غير برونجي. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. إن الذين مزمار آمنوا وبكر زامتك الله غبمزوغا نيوكا والذين هادوا نابا قبر النبي موسى الله سبحانه وتعالى بكيتا يهودي والصابئين للجروب يا بنصارى من بنصارى مالمك الجروب أكرر كانت أتكالي كما زوك بيرانغا كوا قرورا كوبا كريستا يا بلالا والنصارى نابا بنصارى بقبر عيسى عليه السلام والمجوس نابا بمجوسا باسنزانغو مريرون باسنزان ينجبا والذين أشركوا نابا بالين بمشركين باسنزير يا وونغو إن الله يفصل بينهم يوم القيامة الله جاكو بيرانغا نينيولا وقتي وابوي كلنا كلنا كمريرو أبا نينيولين تم ممالي كتشام ممالي كتشوفو إن الله على كل شيء شهيد كبرسين تشون ناس دابا برونجين كبرسي بسلام برام نمسي. الله سبحانه وتعالى قام بذكر أبا أنطوابو أبا قبل الزبا موسى الذين هادوا النصارى أبا قبل الزبا عيسى الصابئين نكالجروب أكابا كبا قبل الزبا عيسى نكوني كبيرا نكي وقبدي والمجوسى نابا باسنزانغو مريرو نابا مشركين أبا سنزير يا وونغو بريندي كويمي لما سوكا الله بيرينغا أبا مزمزنا أبا لجين تكيما سنزكاري سكتوفو abali abatuufu baali bunakusinza bwe bati kubanga buli kintu kyonna bwe kigenda mu maaso Allah abaakirabanga omujirivu ku kyo. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس
وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. Allah subhanahu wa ta'ala tegeza nti alam tara bafiggotoraba Allah subhanahu wa ta'ala agamba nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ira babagamba nabbi babagamba nawe omuntu wa bulijjo alam tara bafiggotoraba anna Allah mazma Allah subhanahu wa ta'ala yasjudu lahu bimuvunamira man fi samawati wa man fil ardi biri muggulu n'ebyebiri mu nsi washamsu n'enjuba ekola kyekimu evunamira Allah walqamaru n'omwezi gukola kyekimu guvunamira Allah walnujumu n'emmunyenye beezige zivunamira Allah waljibalu teekako ensozi zivunamira Allah washajaru n'emiti gyonna kuno ku nsi gitegeera Allah era gimuvunamira waddawaabu n'ebitambula kuno ku nsi buli kika kyakitambula kyonna kivunamira Allah wakathiru mina nnaasi n'abantu bangi mulimu abavunamira Allah mu bantu yayogera nti mulimu abantu bangi abavunamira Allah biri byonna emiti yagambye givunamira Allah naye mu bantu bw'atuuse ku bantu n'agamba mulimu abantu bangi abavunamira Allah ekitegeeza ennamba entono yali erabira dde okubeera nti eteeka ebyenyikuttako okuvunamira Allah wakathiirun haqqa alayhi al'adhab agambye nti mu bantu mulimu abaakakatako bangi nnyo ekibonerezo kya Allah kubanga baagaana okuvunama waman yuhinillah Allah gw'abakkakkanyizza n'amuteekako obunyomoofu fama lahu min mukrimin talina muntu yenna agenda kubeera ng'amuteeka mu bantu ab'okubeera nti baweerwa ekitiibwa inna allaha yaf'al ma yasha Allah akola kyaba yagadde nga bw'ayagadde Allah tabuuzibwa ku kyakoze nti lwaki okikoze. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. الله سبحانه وتعالى قام هذان خصمان bano bakayana abantu bali babiri ikhtasamu fi rabbihim ngekibakayanya babeeranga bakayanira ku nsonga za katonda waabwe abamu bakkiriza nti katonda tazaalibwanga abalala ne bagamba nti katonda yazaalibwa abamu ne bagamba nti katonda talina bawalanga abantu bagamba nti bamalayika bawalabe abalala ne bagamba nti bamalayika baddu ba Allah abantu ne bagamba nti katonda talina nnyina abalala nga bagamba nti Mariya ye nnyina katonda abantu bakayanira ku katonda subhanahu wa ta'ala Allah agamba nti nno waliwo abakayana babiri ng'abamu bagamba nti katonda tali kino ng'abalala bagamba nti akiri Allah subhanahu wa ta'ala ategeeza nti bano bakayana abantu bali babiri nga bakayana ku katonda waabwe balladina kafaru naye abo abasazeewo okuba abatakkiriza ne babeera nga be bakayanamu tebabirinaako bujulizi bwa nnamaddala wabula bagoberera ndowooza za byoyo gyabwe quta'at lahum thiyabun Allah agamba bagenda kubakuumolera yengoye min naarin ze bagenda okuyingira nazo omuliro Allah subhanahu wa ta'ala agamba abantu abalibeera abakyamu nga bazuuliddwa nti nno kye baakayanamu baali baapanga kipange kuno ku nsinga si kyamazima agannamaddala Allah agamba nti bagenda kwambazibwa engoye ez'omuliro bagende beesogga omuliro nga bali mu bugoye bwabwe obw'omuliro yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim oluvannyuma lw'okuyingira omuliro nga bambadde obugoye obusaanira ab'omuliro bagenda kutuuka mu muliro babafukumuleko waggulu ku mitwe gyabwe babeere nga babayiira amazzi ag'olwege emitwe gyabwe egyo egyalinga giyiyayiya ebigambo ebitali bituufu Allah abeere nga agisiika n'amazzi agalabika nti gagenda kuba nga gookya nnyo ate nga bali mu muliro wakati ng'ate n'engoye ze bambaziddwa nazo zirabika nga zifiitinga mu muliro bulungi nnyo nga zibongerako obulumi obw'enjawulo. يصهر به ما في بطونهم والجلود. Allah subhanahu wa ta'ala oluvannyuma lw'otugamba nti bagenda kuyiirwa ng'amazzi ag'olwejje waggulu ku mitwe gyabwe gabeere nga gabookya yuzaharu bihi ma fi butunihim ate bwe banaabanga bagabanywesezzaako nga gakulukusa byonna ebirireera mu lubuto lwabwe ng'ebyenda byonna nga bifuluma nga bigenda mu kisenyi eri ate gye bagendanga okusanga ate ebintu ebyo bibavuddemu ate babiddemu balinywe buto waljuluudu era amazzi ago be galibeera nga gafukiddwa ku maliba gaabwe gagendanga kukulukusa amaliba gaabwe gabeere nga amaliba gaabwe gaba bambukako nga gabavaako mu bulumi obw'ekitalo.
Allah subhanahu wa ta'ala nga era bagamba abajweteka ku Allah ebyobulimba nga bamaze okubeera nga banyesebwa amazzi agagenda okukulukusa ebyenda baabwe n'amaliba agano kungulu ku mibiri gyabwe gagenda kukulukuta nga gabambuseeko olw'amazzi ago walahum maqami'un Allah subhanahu wa ta'ala agamba ate balinayo agaggo min hadidin ag'ebyuma ge bagenda okubeera nga bakubisa gayita emitayimbwa bagenda nga kubakubisa emitayimbwa olwo Allah subhanahu wa ta'ala abongereko ekibonerezo ekirala ekyokukubwa nga bakubisibwa emitayimbwa nga bamalayika bababobbola naga babawumiza n'agaggo ago ag'ebyuma. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق كلما أرادوا أن يخرجوا منها بجورنا لبالبيرا غباغدوا كبيرا تبدوا كبابا موليرو من غم بابم برمي بابم بيرا ايين تيسا جبالبيرا بالمو وعيدوا فيها ببالباغروا كبامو غبابزامو رامتكا balibera baagala okutolontokamu baddukemu olw'obulumi embeera eyo ekagenda kubanga esanyusa bagenda kwagala okuddukamu naye nga bazzibwayo lwampaka abamalayika babazzaayo nga bwe babagamba nti wazuuku mukombeeko adhaaba alhariiki ku bibonerezo ebyokya kubanga mmwe muhakeetyalira. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. إن الله مزن الله يدخل الذين آمنوا أجندك ينجزا بكرزا وعملوا الصالحات نابقل من مرونجي ببابا يقرانك فقطون دير الله سبحانه وتعالى بيسيمانغا بنبدي ببابي سمسانغا bali ababeeranga nga bajweeteka ku Allah obulimbo maze okubategeera kati akutte ku sayidi endala eyayogeranga ku Allah amazima ameereere ne bakkiriza nti Allah lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad eyazaala era teyazaalibwa talina kimufaanana abantu ababeeranga nga bakakasa ebyo ababaka bye baaleetanga ku Allah waabwe ne babeeranga bakola ebyo Allah byayagala Allah agamba bagenda kubayingiza ejjana ezikulukutira min tahtiha al anhar wansi waz'emigga abo bagenda kubeera mu kweyagala mu jjana ate bagenda kwambazibwa nabo ebyambalo Allah agamba yuhallawuna fiiha bagenda kunaamikwa bagenda kwambazibwa mu jjana min asawiri ebikomo min zahabi n'ebya zaabu walu'ulu'an n'ebyakolebwa mu mayinja ag'ebbeeyi aga luulu walibaasuhum fiiha harir nga n'obwambalo bwabwe buweweevu obwaliibyo omuweweevu bwe bagenda okugenda nabwo mu jjana so nga sibi ebyambalo nga biri byewawulidde ebirabika nti nno bigenda kubeera bya muliro abantu bigenda okubaleetera obuzibu bano bagenda kwambazibwa ebikomo ebibeera nga bya zaabu bigenda kubeera by'amayinja ga luulu bigenda kubeera nga bibasanyusa bigenda kubeera nga bibawunda mu mpunda ey'ekika ekya waggulu ate bagenda kwambazibwa engoye nga mpeweevu ezaaliiri. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. الله قام سبحانه وتعالى وهدوا إلى الطيب من القول الله سبحانه وتعالى bagamba mwenyezi mubeerenga mulunga meeri ekigambo ekirungi ekya la ilaha illa Allah mukitabenyo Allah abeerenga akibattirako era mubeerenga mukiwangaalirako era mubeerenga mukizuukirirako wahudu ila sirati alhamid mubeerenga mulungama nga mutereera eri ekkubo ery'obusiraamu eryo Allah subhanahu wa ta'ala lyabaagaliza ekkubo eryo Allah subhanahu wa ta'ala lyatendereza nti lyekkubo eddungi era omuntu anoonyaayo eddiini etali busiraamu Allah yagamba nti tagenda subhanahu wa ta'ala kumukkiririzaamu ekyo kyali baakutte. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. إن الذين كفروا مزنبة كيزا يصدون عن سبيل الله نبيران غبزيزا بانتو قبل كبريا الله والمسجد الحرام نبيران غير بزيزا بانتو قين لكم زكتبين زيزو كبيران غبزيزا الله
allazi omuzikiti ogwo ogw'emizizo ja'alnahu linnaasi sawa'an gwe twafuulira nti eri abantu bonna bagukkiririzaamu kyekimu era basaanidde okubeera nga kyekimu tewali kubasosolamu al-aqifu fiihi abataka abaguliraanye abali mu Makka walibaadi n'abatali walbaadi n'abo abalabika nti si bataka baamu abajjamu obuzzi nga bava mu bitundu eby'enjawulo ku muzikiti ogwo abantu bonna bali kyenkanyi okubeera nga bagendayo okusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah agamba nti waman yuridu fiihi biilhaadin omuntu alyagala okubeera nga ayagadde okukoleramu ekintu ekikyamu nga yeekukumye muzikiti ogwo abeere nga akolera mu bizulumin obulyaz'amaanyi muzikuhu tugenda kubeera nga tumukombyako min adabin alim tugenda kumukombya ku bibonerezo ebiruma. Omuntu yenna alyagala okubeera nga yeekukuma mu muzikiti ogwo olw'okwagala okubeera nga alyaz'amaanyi abalala Allah agambye nti bwe yeekukumye mu kifo kino olwakwagala okulyazaamaanya banno olw'okubeera nti kifo omuntu akiyingirako abeera wa mirembe naye gwe akyekukumyemu olw'okwagala okukoleramu ebitali bituufu eri abalala obeere ng'obayisa si bulungi. Agambye gwe tugenda kubeera nga tukombya ku kibonerezo ekirabika nti kiriba kya bulumi. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. Allah subhanahu wa ta'ala ategeezanga agamba wa idh jukira ekiseera bawa'ana li Ibrahima makana albayti bwe twalungamya Ibulayimu ne tumulaga ekifo kyaffe awali ennyumba eyitibwa Kaaba. Ibulayimu bwe yajja mu kitundu muno n'alekawo mukyala we Hajara ne mwana we Ismaila nga bato n'abasenza mu kitundu ekyo. Omwana Ismaila bwe yagenda akula ne batandika okuzimba Kaaba. Allah atutegeeza nti mujjukire ekiseera bwe twalaga Ibulayimu ekifo ky'enju yaffe ne tumugamba nti ya Ibulayimu wano weewali enju yaffe emberebere yateekebwa mu nsi muno eyasookawo kaasangwawo w'enju zonna ezaali ziteekeddwa ku nsi kuno okusinzizaamu Allah. Twakimulaga ne tumugamba Ibulayimu enju yaffe eri mu kifo kino naye tukugamba nga tukulagira nti oluvannyuma lw'okutegeera enju yaffe wano weeri alla tushrik bihi shay'an togezangako okungattako ekintu ekirala ng'onsinza watahhir baitiya littaifin tukuze enju yange eno ogijjeko buli yenna kakikyalabika nti tasaanidde kubeera ng'abeerako bittaifina egenda kuzimbibwa ng'eriko omulimu omukulu y'abantu abagenda okubeera nga bagyetooluula walqaimin era y'abantu abagenda okubeera nga bayimirira nga basinza Allah warukka'i sujudi n'abo abagendanga okuvuunama wansi n'abo abagendanga okubeera nga bakutamira ku maviivi gaabwe. Amakulu kyali ategeeza nti enju eno y'abo abajja okubeera nga bagyetooloola n'abo abasaaze. Kyongolaba nga era bwe tubeera nga abatasobola genda wali kwetooloola Kaaba bwe tubeera nga tuzimba emizikiti gyaffe era tugitunuuliza eyo wali Kaaba kubaayo ennyumba gye baatulaga nti yejja okubeera nga kyekifo kyaffe ffe abasaaze ffe abakutami ffe ababeera nga tutadde ebyenyi byaffe ku ttaka naffe abagenda ku maviivi abasaaze ffenna enju eyo etukwatako kyenkanyi. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. وأذن في الناس situkookoowola abantu oyazine otegeeza abantu olangirire nti mujje mukole hijja. Allah yalagira Ibrahimu alayhi salam وأذن في الناس بالحج situka okoowola abantu obategeeze bajje bakole hijja. Ibrahimu alayhi salam nga bamaze okukimugamba nga amaze okukola hijja amaze okuzimba Kaaba yaga akabonero akalaga nti eddoboozi eryange linaatuuka wa ye abantu b'engenda okukoowoola mu kitundu muno omutali bantu banaawulira batya? Allah n'amugamba nti gwe koowoola okutuukiriza kujja kuba kwange. Ya atuuka bajja kutuuka era bajja kujja mu kifo ekyo w'obayisa okujja okulambula enju ya Allah. Rijalan abatambuza ebigere nga banaaba baakumpi abasobola okutambula olugendo olw'okumpi nga bakozesa ebigere bajja kutuuka era bajja kubeera nga bajja mu kifo ekyo. Wa ala kulli dhamirin
n'abajja okubeera nga balinnya buli kika ky'ensolo enkovvu eziva ewala olw'okutindijja eggendo nga bajja okukola hijja omulimu ogwo ogw'okutuukako nga bajjira ku nsolo enkovvu bajja kubeera nga bajja gundekere gujja kuba gwange ogw'okubatuusaako amawulire ya'tiina bajja kujja min kulli fajjin amiiq nga bajja bava mu buli kkubo lyonna ery'oku lusozi kalibeere nga lijjuddemu ebikonko n'ebinnya era bajja kubeera nga bawalampa ensozi ezo babeere nga bakutuukako ab'okumpi bajja kukozesa ebigere abeewala bajja kutambulira ku nsolo zaabwe yadde zinaakogga olw'obuyitirivu bw'olugendo so ng'ate n'abawalampa ensozi bajja kujja nga bayita mu bikonko n'ebinnya ebiri ku nsozi baziwalampa era basobola okutuuka awali enju eyo ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير يشهدوا منافع لهم بجا كجا بلبين نغاسو جابوي ونوالوي نغاسو جابوي نينجي نيو نيريو كجيغا بينجي نيو بجو كلابيرا وانو ويذكر اسم الله بجا كبيرا وانو بوغرينغا كلينيا يا الله في أيام معلومات من نفذ من الدواء على ما رزقهم من بهيمة الأنعام kubeze katonda byali babatuusizzaako ng'abagabidde mu bisolo ebiriibwa ennyama kubanga mu biseera ebimu bye tubeera eyo wabeerawo ebiseera ebyokusala ennyama ennaku ezo zimanyiddwa allah nga bw'agambye abantu banaabanga basala ennyama zaabwe ensolo zaabwe nga boogera ku linnya lya allah mu nnaku ezo olw'ebisolo allah byalibeera bakkiriza okubeera nga babisalira mu kifo ekyo allah agamba bwe mubeera nga mutuuseewo nga musaze ebisolo ebyo nga mubyogereddeko erinnya lya allah mu nnaku ezo ezimanyiddwa ez'ennyama فكلوا منها بسز مليك النمج مسزي وأطعموا تمليسي البائس الفقير جمله ينتم نقوى لبوبي أم مليسي مموين يالي نما بسزي مبيرنغ مليا ومبيرنغ مليا مكة mukimanyi bulungi nti nno essaawa etuuka ne mubeera nga bwe muva mu arafa mu lunaku olw'omwenda ne musula emizdalifa mubukeezeza nkokola ne mukuba ekiwaji ekinene bwe mukimala ate ne musala ebisolo oluvannyuma lw'okusala ebisolo ne mubeera nga musobola okgenda ne mukola emikolo egisigadde tawaafu ifaada n'ebitundu n'ebifo ebirala nga bwe mumanyi ne mubirambula ne mugenda ku kaaba ne mwetooloola Allah subhanahu wa ta'ala atugamba ثم ليقضوا تفتهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ثم oluvannyuma nga mumaliriza okusala ebisolo byammwe mumala obbisala nga muvulubanya omusaayi mumaze okubeera nga emabega eri yonna nga mumaze okunuyirira hijja nga muyingidde emikolo baba tebakyabakkiriza kubeera nga munaaba mwejjako temwejjaako nviiri temwejjaako njala kakati buuno mumaze okusala muyina obukoowu muyina okugubiisiira kwe mugubiisidde olw'okutambula okuva e arafa wuyo mizdalifa wuuno kati muli mina muli mu biwaji musala ebisolo mukubya ebiwaji awo wonna muba mutuuyanye muyina obukoowu allah agamba mumala okusala ebisolo ebyo soma oluvannyuma liyakulu tafatahum bagende bejjeko obukoowu n'obukyafu bwonna obubabaddeko nga bali mu mikolo ebbanga eryo lyonna mwejjeko omusaayi gw'okusala ebisolo mwejjeko obukoowu n'obukyafu obubadde bubakutte olw'okutambula engendo ennene nga muva emizdalifa muva mu arafa mugende mwejjeko obukyafu munaabe mugende mwejjeko obukyafu mweyonje waliyufu nudurahum abayina ebyokweyama nga mwabyeyama mutuukirize ebyeyamo byammwe bye mwajja mweyamye waliyatawafu bilbaiti alatiqi mumala okusala ebisolo ne mumala n'okunaabako kati mugende ku tawaafu ifaada mugende mwetooloola ennyumba eyo kaasangwawo eyedde enkadde kaali kadda allah subhanahu wa ta'ala agamba mugende mugyetooloole oluvannyuma lw'okubeera nga mumaze okusala ebisolo byammwe ne mubeera nga mumaze okubiryako ne mubeera nga mumaze okubeera nga
musaddakako Allah subhanahu wa ta'ala agamba mweyonje mulyokaate mugende mwetooloole ennyumba eri enkadde esinga ennyumba zonna eyateekebwa mu nsi wano olw'okusinza Allah subhanahu wa ta'ala. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Allah subhanahu wa ta'ala agamba ذلك byonna tubibanyonnyodde mubitegedde. ومن يعظم حرمات الله ومنtu aliwo ekitiibwa emizizo gya Allah n'abeeranga buli kye bamugamba nti kino kya muzizo n'abeeranga akitaddemu ekitiibwa, kino kifo kya buvunaanyizibwa n'abeeranga naye akitutte nga kya buvunaanyizibwa, fahuwa khairu lahu, ekyo nno kigenda kuba kirungi nnyo gyali omuntu oyo alissa ekitiibwa mu mizizo gya Allah. Kubanga waliyo e Makka bwe bakugamba nti bw'omala okuyimirira kino tokikola kola bw'oti, naye omuntu aliteeka ekitiibwa mu egyo gye bamugambye nti mizizo kibiba kirungi gyali inda rabbihi wa katonda we. Wa uhillat lakum al-an'amu, mwakkirizibwa okubeera nga muli ennyama y'ebisolo ebyo illa okuggyako ma yutla alaykum, ebyo ebyabasomerwa nti tebiriibwa, ebyo byo temusaanidde kubeera nga mubisembeza mu kifo kino. Fajtanibu mwewale nnyo arrijisa min al-awthani, enziro eri mu kusinza ebyawongo, enziro eri mu kusinza amasanamu. Wajtanibu qawla zuuri, mwewale n'okwogera ebigambo eby'obulimba nga muli mu kifo ekitukuvu ng'ekyo Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo bw'agamba abaddu be ababa bagenza okukola hijja. Ate n'oluvannyuma lwa hijja mwewale nnyo ebyo byonna eby'obulimba n'okusinza ebintu ebitali Allah subhanahu wa ta'ala n'okulya ebintu ebitali ebyo byakkirizibwa okuliibwa. حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. حنفاء لله مبيرينغا الدنيا mujitukuliza ddala kulwa Allah ghaira mushrikina bihi, nga temuzigassemu kusamira wadde okubeera nga mukola shiriki ez'ebika eby'enjawulo. Waman yushiriki billahi, omuntu asamira, omuntu akola shiriki Allah agamba faka annama kharra min as-samaa'i, ng'eyawamatuka wa muggulu eyo. Fatakhtafahu at-tayru, ebinyonyi ne bimunyakulawo. Aw tahwi bihi ar-riihu, oba kibuyaga n'emukunguzza fi makaanin sahiiqin, emutwala mu kifo ekyewala eyo mu nnyanga n'abeera eyo. Talinaako Allah, talinamu amateeka alinga eyaleetebwa ekinyonyi oba kibuyaga bwe yasuula eyo mu bifo ebyewala. Allah subhanahu wa ta'ala mbutamukwatako kumuwa amateeka, naye eyo yonna yenna abeera ng'akimanyi nti Allah yamuleeta kuno ku nsi, akimanyi nti gw'alina okusinzira, yalina okumuwa amateeka era yamulina okumuwa ebiragiro. Allah subhanahu wa ta'ala nga bw'ayagala era kwalina okutambulira, so si kwagala kwa mwoyo gwe kubeera ng'asinza nga bakadde bwe basinza nga abali batategeera diini ya Allah subhanahu wa ta'ala. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. ذلك ekitukyogedde mu kitegeere era nga tubagamba nti waman yu'azzim sha'aira Allah, omuntu bw'awa ekitiibwa obubonero bwa Allah subhanahu wa ta'ala bwe yateeka muno mu nsi, ne bamugamba nti ako kabonero ka Allah osaanye okawa ekitiibwa. Kino kimu ku bintu Allah subhanahu wa ta'ala bye yagamba tubigulumize, n'obeera nga naawe bitutte nti kintu kikulu. Fa innaha min taqwa al-qulub, ekyo kiraga nti emitima gyabo girinamu okutya Allah subhanahu wa ta'ala abawa ekitiibwa ebyo ebirabika nti bikulu Allah subhanahu wa ta'ala bye yateeka mu ddiini muno. لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق. Allah subhanahu wa ta'ala agamba lakum fiha manafi'un, mulina mu bisolo ebyo bye muba muleese kujja okusala eno e Makka
bwe mubanga essaawa y'okubisala tennaba kutuuka musobola okubeera nga mubiganyulwamu. Allah bw'agamba lakum fiha manafi'u, mubiinamu emigaso egy'ebika eby'enjawulo. musobola okugira nga mukama amata gaabyo ne mubeera nga muganywa. musobola okubeera nga mubitikkako emigugu gyammwe ne gibeera nga bikyasobola okubatambuza ila ajalin musamma, okutuuka ku kiseera ekigere nga bwe mukimanyi. summa oluvannyuma essaawa bw'eneeba etuuse engeri ey'ebisolo ebyo mahilluha ila albayti alatiq, essaawa yaabyo ey'okubisala bw'ebeetu esembedde mubitwale mu kiseera ekimanyiddwa, mubitwale eri awali ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala gye mubeera nga mubisalira, so si mu makubo oba so si mu bifo ebyo ebitaateekebwawo okubeera nga bisalirwamu. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. Allah subhanahu wa ta'ala agamba walikulli ummatin, buli kibiina ky'abantu ekyali kizze mu nsi muno, Allah agamba ja'alna mansakan, twakiteerawo engeri gye kisalamu ebisolo byakyo, ng'ensala eyo ya ibaada, ng'ensala eyo y'emu ku nsala Allah subhanahu wa ta'ala gy'ayagala. liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, era twabagambanga nti mwogerere erinnya lya Allah ku ekyo kyaba bagabidde mu bisolo ebiriibwa ennyama, mubeerenga mukyogererako erinnya lya Allah nti bisimillahi Allahu akbar, ng'ogenda okukisala buli umma bwetutyo bwe twagikuutiranga, kubanga okusala ibaada mulimu ogwagalibwa Allah subhanahu wa ta'ala. bwatyo bwatutegeezezza nti abaayita mu nsi muno abajja nga situnnajja bonna baayinanga ensala Allah gye yabagambanga okusala, naye ng'ensala eyo fenna nabo kwe kubeera nga twogererako erinnya lya Allah ku kisolo ekyo kyaba tugabidde okubeera nti tukikozesa ng'enva zaffe. Allah agamba nti fa ilahukum, katonda wammwe ilahun wahidun, katonda ali omu, ye oyo katonda eyasinzibwanga abedda, yoyo katonda era alina okusinzibwamu abaliwo. falahu aslimu, mubeerenga mujeemulukukira Allah wammwe oyo. wabashiri almukhbitin, sanyusa abaana ab'abagonvu, abaana ab'abawuliza eri amateeka ga Allah nti Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubawa ebibasanyusa ku lunaku lw'enkomerero nga yijjana. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين إذا ذكر الله سنغبا بيرانغا bawulidde Allah ng'ayogerwako, wajilati kulubuhum, emitima gyabwe gifuna okutya, wasabiriina era be baba bagumiikiriza, alama asabahum, kwekyo ekiba kibatuuseeko nga kibakosa, emisiiba egiba gibatuuseeko bagumiikiriza ne bafuna empeera z'obugumiikiriza. Allah bw'ayogerwako bawulira nga batidde ennyo, ng'era bawulira ekitiibwa nti ayogedde wa kitiibwa. walmuqiimi ssala, era abayimirizaawo essala, abo bonna abasaanye okusanyusibwa, abo abasinza Allah beebo basaanye okusanyusibwa bwe bayimirizaawo essala. wa mimma razaqnaahum yunfiquun, oluvannyuma lw'okusaala ku ekyo kye tuba tubagabiridde nabo bajjako ke bawaayo eri abantu abalina obwetaavu, era oba bajjayo akantu ke basobola okuwaayo obusiraamu bubeere nga butambula. Allah subhanahu wa ta'ala bwe yabagamba mubasanyuse nti bajja kubeera nga bayingira ejjana. والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. والبدن نيزن سورين يزمسرا جعلناها لكم من شعائر الله توازفورا جمولينغا تموكو ونرو براغو بكروا الله سبحانه وتعالى. Allah subhanahu wa ta'ala yabufuranga bubonero bukuru bwe tulina okulabira kagasola ganene nga tugaziringa ebigo tubeerenga tugasala tubeerenga tugalya kimu ku bintu ebikulu ebiraga obuyinza bwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala agamba lakum fiha khairun, Allah agamba nti muyina mu nsolezo ebirungi bingi nnyo. Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatuteera mu nsolezo era ebiraga obuyinza bwe nti wa kitalo nnyo gye tuli yatwagala n'ayitiriza
tulinamu ebirungi bingi nnyo tukama amata ne tuganywa amaliba gaazo tugakozesa ennyama yaazo tugikozesa Allah subhanahu wa ta'ala agamba mulinamu obulungi buyitirivu fadhkuru isma Allahi alaiha kali mwogeringa ku linnya lya Allah ku nsolo ezo nga mugenda okuzisala sawafan bwe zibeera nga ziri mu layini nga muzisibye okugulu okumu okwa kkono mubeere nga muzogererako erinnya lya Allah faidha wajabati junubuha bwe zibeera zigwiridde ku mbiriizi zaazo oluvannyuma lw'okuzisala fakulu minha mulyeko ku nsolo ezo wa atimu mulise alqani'a walmu'tar oyo alabika nti mukkufu alabika nti alina n'oyo alabika nti talina alabika nti asobola okubasaba n'oyo atasabye oyo yenna alabika nti alinawo oba talina mwavu oba mugagga mu mulise kadhalika bwekityo sakharnaha lakum twazibagondeza ensolo ezo mubeere nga mweyagala nazo mu byokulya mubeere nga mweyagala nazo nga zibaweereza la'allakum tashkurun naye nga tulina essuubi nga tusuubira nti bwe muliba mukitegedde mulyebaza لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين لن ينال الله لحومها الله تayina kyafunamu mu nnyama y'ebisolo ebyo nga mubadde mumaze okubitta yadde mwogereddeko erinnya lye wala dimauha wadde emisaayi gy'ebisolo tayina kyagifunamu walakin naye yanaaluhu ttaqwa minkum kyafunamu kwe kubeera nti amulaze okutya gye muli afunamu ekintu kimu kutya kwammwe n'ogula ensolo emiliyoni ya ssente n'ogiteeka wansi n'ogisala nga Allah bwe yagamba nti gisale ate oluvannyuma lw'okugisala n'akugamba nti ennyama lyakaato ogabeko ekyo Allah kyafunamu mu ggwe ekyobuwulize okuva gye muli afunamu obuwulize bwammwe nti mukama wammwe ddala mumuwulidde era mumugondedde kadhalika bwekityo sakharaha lakum bwe yabagondeza ebisolo ebyo litukabbiru allaha musobole okwogera ku linnya lya Allah nti Allahu akbar bisimillahi Allahu akbar ala ma hadakum ku lw'obulungamu bwe yabatuusaako wabashiri lmuhsinin sanyusa abaneeyisa obulungi nga buli ibaada bagikola nga Allah abalaba wadde nga bo tebamulaba Allah agambye nti basanyuse إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور إن الله مزنا الله سبحانه وتعالى يدافع عن الذين آمنوا يرواني لرابكرزا نابيرانغا يابتاسا إرزبو بيونيرزا بيونيكده إن الله مزنا الله لا يحب تيغيرانغا قدرا كل خوان بلي النار بكانت مكومبانيا نيو kafurun atenga muyitirivu mu bukafiri yotakolaganira ddala naye Allah akolagana na saidi erikabakkiriza abo abamuwulira era abataasa ebizibu byonna bibabeeranga nga bibba bebabeera boolekedde أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير Allah subhanahu wa ta'ala yatuuka ekiseera n'agamba abakkiriza nabo babeere nga beerwanako oluvannyuma lw'okubeera nti baali batulugunyizibwa mu Makka n'agamba mu aya eno ebakkiriza okubeera nga beerwanako uzina kikkiriziddwa olwaleero lilladhiina eri abo yuqaataluuna abalwanyisibwa buli lunaku nga batulugunyizibwa abatakkiriza nga babatulugunya buli kaseera babeera nga babayisa bubi tebabaagala kubeera nga babalaba nga basinza tebaagala kubeera nga balaba nga balina ennabbi waabwe Muhammadi Allah yatuuka ekiseera ne yeetamwa n'agamba nti okuva na leero mukkiriziddwamu abatulugunyizibwa bi annahum zulimu kubanga bali azamanyiziddwa ebbanga ddene ekiyitiridde kukkiriziddwa gye bali okubeera nti nabo beerwanako batandika okwerwanako wa inna allaha ala nasrihim Allah mukubataasa Allah ekyokubataasa wadde nga batono laqadirun ajja kukisobola nammwe mutandika okwerwanako naye mutulugunyiziddwa ebbanga ddene nga sinnabakkiriza kwerwanako ekyokubataasa nja kubataasa kubanga nze nnwanira ku saidi y'abakkiriza الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع
الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الله سبحانه وتعالى قام الذين أخرجوا من ديارهم أباباكم ومكاكاوي بغير حق وتنسونغان توفو إكجاكو كبيران تفكيرز الله كتابيران غشب ورقنيا إلا أن يقولوا كجاكي سونغاجي يبا ورقنسا لبقوا بسما ينبغاوي كبيران تبايو بلا ربنا الله تمريز وفي الله كيشوكا الله قامان تيابان فابا بطلقني سدورو كبيران تنسونغاجي بايو بيران ربنا الله يبطلقني سا mbakiri so kubeera nti okuva naleero beerwanako nange nja kubataasa walaula dafu llahi nnasa singa allah yali sikubeera nga yalwanirira abantu okubeera nga abataasako ebibi bannaabwe bye baagala okubatuusaako allah agamba nti walaula dafu llahi nnasa ba'dahum biba'din singa si katonda kubeera nti yalwanirira abantu okubeera nti abamu tebatuusa ku bannaabwe bizibu lahuddimat sawami'un gali badde nga gamenyebwa amasinzizo yeekaalo wabiyaun ne bamenya amasinzizo ag'ekkanisa wa salawatun ne bamenya amasinzizo agabeera nga gasinzibwamu mu ngeri ez'enjawulo wa masajidun amasinzizo gali badde gamenyebwa ag'emizikiti yuzkaru fiha ismullahi kathiran agalabika nti amasinzizo g'emizikiti ge gakyasinza okwogerebwamu erinnya lya allah emirundi emingi wala yansuranna allahu man yansuru allah agambye nti buli anaabeera nga yeewaddeyo okumutaasa nange nteekwa okumutaasiza ddala inna allaha laqawiyun allah yewaamaanyi azizun era atawangulwa singa abeera ng'asazeewo okubeera ng'alwana olutalo lwe bigenda okukomekkerezebwa nga yawangudde. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. الذين أبوا الله سبحانه وتعالى بايقرأكو إن مكناهم في الأرض بتبيران تبتبين كزمن موسي aba babeeranga bataasa allah beebano bwe tubeeranga tubawadde emirembe mu nsi nga batebenkedde aqaamu salaata bayimirizaawo essaala wa aatawu zakaata ne batola ne zaka emmaali yaabwe ne ba mu byobugagga bwabwe ebirundibwa ebirimibwa ebyobusuubuzi ne babeeranga batoola mu zaka wa amaru bilma'ruufi ne balagira empisa ennungi wa nahawu ani lmunkari ne baziyiza empisa embi okubeera nti tekolebwa walillahi aqibatu l-umuur ensonga zonna zikomekkerezebwa era zijja kukomekkerezebwa nga ziwunzikidde eri allah subhanahu wa ta'ala abeere nga abaasaala abasasula abaatoola zaka abasasula abaagaana mpisa embi ku nsi kuno okuba ntekolebwa abasasula abalagiranga empisa ennungi abasasule ebintu byonna enkomerero yaabwe gibijja kuwunzikira eri allah subhanahu wa ta'ala. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود. وإن يكذبوك السنغبا ناصر وكلين بسبب محمد صلى الله عليه وسلم كبيوس النساء فقد كذبت قبلهم بالين بسدابا بسوق والسكون وبوسوسي بجبا بالين بسبب النبي نكوانو جو غامانغا قوم نوح وعاد وثمود abantu banuuhu balimbisa ne tuzikiriza bwe twazikiriza wabamanya waadu abaadi balimbisa muganda waabwe huudu watamuudu abatamuudu balimbisa nabbi waabwe saleh wa qawmu n'abantu abalala bangi bajja balimbisa wa qawmu ibrahima ababulayimu batyo wa qawmu luutin abaluutu bwe batyo nabiyuna muhammadi sallallahu alaihi wasallam bamugumya wa qawmu ibrahima wa qawmu luut وقوم إبراهيم أبا إبراهيم بيباتيو وقوم لوط أبا لوط بيباتيو توابا ذكريزا أبا لوط أبا لي بسياغا بابا غامبانغا كوني بيفوليدا بنام فوليدا زيبي أبو نابو بازكريزا ومامانيا لوط ناونا نابا أنتو بيشنا توباشمانيا ناوي بيرا مجمو. وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
وأصحاب مدين أبي مدين أبي أبو بنو ومن برونج أبا شعيب بازكري رانغبو بتجيرا نبي محمد بتواكو نيولا مسوري تديمو وكذب موسى يلين بسبوانغا مزوجين دي وابتراو غبالين مغاندا وهارونا وأمليت للكافرين نجانغا انزسا كسيسا بتكيري زنين بيرانغا بودا كد بجلا بيا غلا بجلا بمنيامتيكا ثم نيسا وياتوكا غانغا بمزوكونو نانغا نانغي مفويدا وچتوسي بنيتا ندوا أخذتهم نبقواتانغا كنين بابونيرزان يودا تنورو ربي فكيف كان نكير چاري كتيا اشبونيرزو چانغي مبوبي كنباتو سانغاكو دلا چارينغا چيرين يوازكري نانغا نبساناو بابيرانغا تبسوبو دينا كفنا متاسا ينور دومسيكا فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد الله قال فكأي من قرية نبيبوكا بمكان غبين جنيو وبيديارو غبين جنيو أهلكناها بتزكريزا وهي ظالمة كما بيديا زمان الزنيا متكا الله فهي خاوية على أروشها بيبيا غوير الدكو بصوريا غوغودا نبوبيرانغا بوغوير ديبيزين بيبياوي وبئر معطلة ننزي كذالي بس متزكارينا كابيرانغا سمكا مزي enzizi zaabwe zonna zaawo muziba tekukyali muntu akimako mazzi bantu basaanawo wakasurin mashidi embiri ezaali ez'amaanyi entumbiivu zonna zaali kwattayo tewakyali asulamu bameka betusse enzizi nga tezikyakola tezikiriko bakimako mazzi ate ennyumba tezikyaliko basulamu yadde zaali nga ntumbiivu obusolya bwagwirwa dde amayumba tekukyali muntu gw'ogamba nti wuuno ebyalo bingi betuzze tuzikiriza ebyekiko ekyo Allah subhanahu wa ta'ala bw'agamba omubaka أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور أفلم يسيروا في الأرض تبصبت دكتامركم مسلمون barabo buyinza bwa Allah kubali abatakiriza barabo buyinza bwa Allah kwaba abali abakiriza butabwe babonanga fatakuna lahum qulubun babirenga basobora okufuna emitima yaqiluna biha basobora okutegeera najo obuyinza bwa Allah au adhanun babirenga bagguka amatu yasma'una biha babirenga bawuliza nago ebigambo bya Allah fa innaha la ta'mal absar wa ma tugana gumura basige gaziba ولكن يتعمى القلوب التي في الصدور يجذب جميتم يجرين بفبا يمتم جفه يجرين موكتغيرا كان النبي صلى الله عليه وسلم يقام أن تتقوى هنا ناكونا مشكبة كنيرون يتاتو أو مشفبا واليومتما ويوزبا سستما سوغانو بمرا بانتغي غزبا ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون الله سبحانه وتعالى تقام ويستعجلونك بالعذاب بكتبا تشبون الزباق لا تجمعوا ونقبر مبنسين بچاري برمو بكتون دردربي يكتما kituufu waddala kituufu nga Katonda ye yakutuma ddala bwe kibanga kyekyo basaba ekibonerezo kibaleetera nga bakyali ku bulamu bw'ensi kireke okubeera nga kijja ku lunaku lw'enkomerero oba olina obuyinza obwo nga Katonda woddala akuwulira nga naawe omuwuliriramu. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti mbeewuunya abasaba ekibonerezo okubeera nti kijja mu bwangu nga bali ku bulamu bw'ensi naye baaba Allah kye basaba bwatyo kitesibwakola walakin naye Allah subhanahu wa ta'ala enkola yosiye yokubeera nti bw'omujemera akubonerezaawo kashi wano ku nsi walan yukhlifa Allah wa'dahu Allah tagenda kwawukana na ndagaano ye yokubonereza oyo omujemu kabeere nga amulindiriza wano ku nsi wa inna yawman inda rabbika naye olunaku olwo bwe kinaaba kizze ewa Katonda wo bajja kululaba ka alfi sanatin nga giringa emyaka 1000 mimma ta'udduna mu ebyo gye babala wano ku mbala y'ensi lugenda kubabeerera lunaku luzito nnyo. وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير. وكأين من قرية ببقى بنجنيو أمليت لها بالنسان كسيسو وهي ظالمة نينغ بجب يا زمان يندربا
ثم oluvannyuma ekiseera kyatuukanga akhadtuha ne mbikwatako ne mbibonereza wa ilayya almasiru naye gye ndi era ye wali obuddo obw'abantu abo abali az'amaanyi ngenda kubabala akawunvu n'akagga buli omu mutasula okusinziiranga bwe yeeyisanga. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. قل bagambe ya ayuha الناس bange mu abantu إنما أنا لكم نذير مبين مزمان سجمولي ndi mutiiso w'olwatu. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين آمنوا أبابنا بيرا بكرزا وعملوا الصالحات بكل من ميلونجي لهم مغفرة بجق فنوك سني وفيبي بيتكو ورزق كريم بجق فنوك قبل وفيكتي وغيجنا. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. والذين سعوا في آياتنا يا بابا كودا كويف بمنسيم معاجزين غبتامبرو كلمة ماتيكا غفوكبيرا غكولا أولئك أصحاب الجحيم أبو بيبجوك ينجر يوم الجحيم كلنا كوين كوميرو. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. الله سبحانه وتعالى قام وما أرسلناك في السكن وما أرسلنا من قبلك السكن أن قول بريبري ورب محمد الرسول مبكينا ولا نبي ود النبينا إلا كجك إذا تمنى بيبانغا إنشا سمي ألقى الشيطان الثاني جيجين جزاو في أمنيتهم يبياسما فينسخ الله ناسا ما يلقي الشيطان الثاني بيجين دي وجكمو mubaka obu Allah subhanahu wa ta'ala wayagadde okusindikira ennabbi we sani ayagalanga okuwagikamu ebyayiriringa ebiguza abantu Allah najjanga abisangulawo thumma yuhkimu Allahu ayatihi Allah nalika anga amateeka ge gayagadde malambulukufu bulungi nnyo ajjeemu ebya sitaani byebadde yagala okukiikamu wallahu alimun hakimun Allah yemumanyi era atakola nsobi yabeeranga nga buli shaitaani kyeyagala okuyingiza mu bigambo ebiweereddwa eri bannabbi Allah subhanahu wa ta'ala ng'abijjamu n'alekamu ebibye ne bibeera nga ge mateeka Allah subhanahu wa ta'ala gayagala okubeera nga gafuga muno mu nsi nga Allah subhanahu wa ta'ala bw'atunyumiza nti mu bivuga kyokulabirako wano ewaffe mu Buganda Allah subhanahu wa ta'ala yatunyumiza nti yatugamba n'atutegeeza nti omuntu eyasooka mu nsi wano ye Adamu ne mukyala we Hawa naye Saitaani ate nejja neetuguza ffe wano mu Buganda nti omuntu omubereberye y'ekintu n'ennambi era tuyita bazzukulu ba kintu bazzukulu ba nnambi mu kifo ky'okweyita bazzukulu ba Adamu ne bazzukulu ba Hawa saani ejje ewagikamu ku bya Allah ng'eyagala ebeerenga ebifaananyiriza ebya Allah naye Allah n'abeeranga ebibye ebisigalawo byebyo ebirambulukufu Allah subhanahu wa ta'ala n'abeeranga amateeka ge agajjamu ebya sitaani ne gabeeranga mayonjo. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة الله إليو إليستاني أبيجاو نابيرانغا أبيرسيوونغا أبيفدي بكني ريابانتو للذين في قلوبهم مرض أبينا وبرد بوبتكريزا متما جابوي والقاسية قلوبهم نابين متما جابوي نكاكا نابون بابيرانغا بغيندا باروندولا ميجاستاني نابيبكريزا مشكتبفانا غنانيريا الله نكيكفانا نسينكو ودي وإن الظالمين نيابا يا زمان يا بچو سيبتوف نبيرانغا بغوبري بيچامو لفي شقاق بعيد بل كردوي ورنيو روكاني نور الله سبحانه وتعالى ويغلط بيركو. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. وليعلم الذين أوتوا العلم بجكم أن يابو الله سبحانه وتعالى بيوكم أنه الحق كما سمكي كانوا أقل القرآن من ربك أقابيرك تنده فيؤمنوا
bihi abakkiriza abamanyi bajja kubeera nga babikkiriza erya Allah watukhbita lahu qulubuhum emitima gyabwe gijja kubeera nga erya Allah babiwuliriza bulungi abo abakkiriza era babigondera babiwulira wa inna Allaha lahadin Allah subhanahu wa ta'ala yalungamya alladhina amanu abo abakkiriza ila siratin mustaqim n'abasaawa mikkubo ettuufu eggolokofu ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم ولا يزال الذين كفروا تباغenda kuleka yaba batakkiriza fi miryatin nga bali mu kubuusabuusa minhu kubikwatagana ne Qur'ani hatta okutuusa yaatiyahum as-saa'ati ya essaawa beribe bajjidde bagtatan ekibwatugira aw yaatiyahum adhabun yawmin aqim olwali kiribajjira ekibonerezo ky'olunaku olugenda okubeera olugumba olutagenda kubeeramu kalungi konna olutagenda kubeeramu kalungi gye bali Allah subhanahu wa ta'ala aluyita olunaku olugumba Allah subhanahu wa ta'ala watu bagambye nti abatakkiriza tebagenda kukkiriza Qur'ani eno tebagenda kukkiriza Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama okujjako bagenda okugikkiriza ku lunaku lulinga lumaze okuyingirawo oba ekibonerezo ekiribeerawo ku lunaku oluli olugenda okubeera ku saidi yaabwe nga lunaku lugumba kubanga tebagenda kubeera nga balina kyebagenda oddukungulamu Allah subhanahu wa ta'ala bw'atyo bw'agambye era abantu abatakkiriza Allah bw'abaleetera ekibonerezo nga Firaawo yakkiriza ku ssaawa envanyuma naye ng'obukkiriza bwe tebukyakkirizibwa Allah yabugoba الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم الله سبحانه وتعالى قام الملك بفوز يومئذ كلنا قولوا الله سبحانه وتعالى يجند كبنبو يومئذ لله كلنا قولوا بفوز بغند كبيرا الله انغت ولي مفوزي النانيغا yahkumu bainahum Allah yokala muri wakati w'abantu buli muntu amutasula okusinziira ku neeyisa ye alladhina amanu wa amilu salihati fi jannati nnaim abantu abaali abakkiriza ne bakola emirimu emirungi bagenda kuyingira mu jjanna ez'ebyengereza okubeeramu emirembe n'emirembe Allah subhanahu wa ta'ala bw'ati bw'agenda okubeera nga abalamudde والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين كفروا وبتكرزوا وكذبوا بآياتنا نبالين بسامتك أجاب فأولئك لهم عذاب مهين وبدين نفسون يشبون رزقوا إكربان يوم الساعة إرسي ولا بغان تباينا كتبا كنو كنسي تباينا كتبا كنا era kunsi kuno bava konga baswadde agenda kubateeka mu kibonerezo ekibalaga nti balibeera wa wansi والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين والذين هاجروا بابا سنغكا في سبيل الله مكبوليا الله غباغلو كتاس الدين لبنكي بيابوي ثم قتلوا رفنما لبكروا يوم تارو إزوب السلام أو ماتوا بنبقين بزابنا ينغ بفدين بسنغسي لا الله غامبانتي لا يرزقنهم الله يمين تجف بيرانغا بكبير رزقا حسنا ينغ بيرين ننجينغ يجنا وإن الله لهو خير الرازقين الله يمرونجي وابغبيرا بالاسينغا بغبيرا منا اسينغا بغبيرا وبرونجي الله سبحانه وتعالى ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم الله gamba nti la yudkhilannahum agenda kubayingiza mudkhalan ejjana yarbawnahu gye bagenda okusiima agenda kubayingiza mu bifo ebyo nabo bye balitegeerera ddala nti kaakati Allah atuwadde era tusiimye wa inna Allah mazima Allah la alimun amanyi halimun ate wa kisa nnyo Allah subhanahu wa ta'ala eri abantu ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور ذلك ekyo kigenda okubeera naye Allah bagamba nti waman aqaba omuntu singa abonereza bimisiri ma uqiba bihi ekifaananira ddala n'ekyo ekyo kyabonerezeddwa nakyo
ثم بقي عليه ربما نار ببواتنا بقربواك وبربي لينصرنه الله جاكم تاسا إن الله لعفو غفور الله سبحانه وتعالى يمسني الله سبحانه وتعالى سني ردرنيو الله جاكسني ومنتويو سنغاني أبيلانغا رمبدوا omuntu singa ababonerezeddwa n'alumbibwa naye ne yeesasuza n'akola ekyo kyekimu ku kiri kye baamukoze n'abeera ng'akikola okwetaasa ate oluvannyuma ne bamukolako obulabe Allah agamba nti nno ajja kubeera ng'asonyiwa omuntu oyo singa n'aba afiiridde mu mbeera efaananako ng'eyo. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله مزنا الله سبحانه وتعالى يولج الليل في النهار يا ينجزي كيرو مسنا نبيسanga ngomusana gulabise nti muwanvu okusinga ku kiro wayuliju nahara fi llaili nayingiza omusana mu kiro nebwesanga ng'ate ekiro nakyo kifuuse ekimpi ku musana. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti enkola yange oluusi ebiseera ebyo bitera okujjamu mu biseera by'omwaka n'olabanga ekiro kiyingiddeko mu budde bw'omusana ate oluusi n'olabanga omusana guyingiddeko mu budde bw'ekiro. eyo nayo nkola ya Allah subhanahu wa ta'ala. وأن الله مزمع الله سميع أولي لنيو بصير إرارة لنيو. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ذلك بأن الله مزمع الله سبحانه وتعالى جاته لروب ينزاب هو الحق يوانما الدراسان يكسنز وترياسان يكسنز وملبينا وأن مزمع ما يدعون من دونه ببسنز بتري الله سبحانه وتعالى هو الباطل بنت بتام الدرا وأن الله هو العلي الله يواو القر الكبير منه ويو وقر وتريو كلا جنة أتم بني تريا منكنا. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. ألم تر يترى أن الله مجمع الله أنزل يسكن من السماء يكبر مبري ماء أمز فتصبح الأرض سين بكي سنتا ينان وجربا مخضرة إدقد كرغرا إن الله مجمع الله لطيف خبير. الله سبحانه وتعالى مقاتم بريا بدوي إلى ساسا سيرانيا بدوي تينغا بمنيو abamujemera abajidda mujemera nayatina abawebimera ebabiranga abadde yakala nabyo ne balya ne banywa wadde nga tebamwebaza abina kikisa kinene ate songa abumanyi nnyo yadde nga tuba tumujemera obanga tuli bawize. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. له يعين ما في السماوات وما في الأرض يبنى يبين مقرني موسي بيمو وينزاوي وإن الله مجمع الله له الغني مققل حميد واتندر الزبير بتون ديرين جنغا ويوجد يمتج متندرزا emunyerezi mutendereza omwezi mutendereza abantu bangi bamutendereza atenderezebwa ebintu bingi nnyo nga bwona oba ogaanye talina kyasalwa. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. ألم ترى يا رب ترى أن الله مزمع الله سخر لكم يا بقون ما في الأرض بالموسى والفلك نابقون زمنو موسى مناتنا بقون زماتو تجري يا في البحر كنيانجا بأمره ngakiragiro kye wayumsiku samaa yagwaniride eggulu n'alikwatirayo antaka ala al-ardi liriko okubeera nga libagwira libabuutikire ku nsi kuno illa okujjako biidhnihi byonna biri mu buyinza bwe. Allah subhanahu wa ta'ala yawaniridde eggulu antaka ala al-ardi illa biidhnihi yawaniridde eggulu okubeera nti lisobola kuwa matukayo libeere nga libakuba kuno ku nsi. ebyo byonna tebiriwo okujjako biriwo ku lwa buyinza bwa Allah subhanahu wa ta'ala n'okutusaasira n'okutwagala ennyo ate mu kutwagala okwayagala
mutubeerenga tumuwulira. Inna Allaha binnasi raufur rahim. Allah eri abantu mukwata mpola ate musaasizi nnyo Allah subhanahu wa ta'ala. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. والذي الله أحياكم وأبوبرم ثم رفنما يميتكم إلى يجوك باتسا ويكفان توسي ثم يحييكم رفنما تقدم وأبوبرم مزوكري. إن الإنسان يوم تدلقوا كاتبوا تشتوكا كل كفور وكان ناسوكا بسوسي نابيران تكتير زانتي تشتوكو كوبا. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. الله قام سبحانه وتعالى لكل أمة بلتبين شابانتو جعلنا منسكا توابكيرو إنسين زايابي إنسان يابي جبين زوك سلامي بسرونغا ما يبادا نكرون يري الله سبحانه وتعالى ومناسكوها إنسان يجبالي رانغا باجي قوات جدد برونجي يباجي قبري رام كبيرانغا بسنزا الله سبحانه وتعالى فلا ينازعنك تباقي زانغا كوكوكا ينيا في الأمر منصونغا ينابا تكيرزا تبزانغا كوكوبيرانغو باويرزانغا باكايانيا منصونغا ينا الله سبحانه وتعالى يجابا كتاليدو نبابيرانغا بوتي باجماتيدي توكايانانغاناو وادعو إلى ربك بوكولا بانتوا بسكد بابيرينغا بديري كتوندا واوي إنك على هدى كبانغا بوريكوبرونغا مستقيم أتاري كوكوبي غروكوفو. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. وإن يجادلوك سنغا بقوة كنيانغا فقل الله أعلم بما تعملون. فكان بي الله منيبي مكودا ولكنغا نانغي مندكي الله يا منيبي انكودا وإن انكودا يا منانغي نيني يانغي توكايا نانغانا وغين داولا. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. الله يحكم بينكم يوم القيامة. الله دي امر وقتي ومكرنا كورن كومريرو فيما كنتم فيه تختلفون مبه مجزم او كان يو كانمو لكن مبيتجيرا نمونكو يا مبين فكا. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. ألم ترى طلب أن الله يعلم الله من ما في السماء والأرض بالمبانغ نبري كنسيامي إنما زم ذلك في كتاب تقدم اللوح المحفوظ كتاب يشري مكرون دويد تجنو كبيران قبل النبا بواندي كدا إن ذلك على الله يسير فكتون دو كبيران تبين تبيا بواندي كا إكسايدي تانغونيو سكين تجزبنا كم ناكد دغرا program ينسينو نيو غروبنا يبي مرد كل فايد مني يتوى اللوح المحفوظ أتينغا فإنا بزبو واجتانغام. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. ويعبدون من دون الله يا بان تبسن زبتري الله ما لم ينزل به سلطانا بين الدلا bujuri ziwa namadala basibwa kubyo kubeeranga buyidino kusinzibwa tebalina nsonga ntuufu gye basobola kuwa nti tubisinza lwa nsonga gundi songa ate Allah asobola okuwa ensonga entuufu nti asaanidde okusinza olw'ensonga eno n'eri wama laysa lahum bihi ilmun ng'ate n'okumanya ku byokwebyo bye basinza tebalina kye babitegeerako kubanga si be babitonda nze nabitonda nze abitegeera bo tebalina kye babitegeerako n'akamu n'akeddagala wama lidhalimina min ansari abali azamaanyi abasamiza abakola ebintu ebyo tebagenda kufuna abataasa kuba mu kibonerezo kya Allah. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. وإذا تتلى عليهم سينغاكوبا كسومدواكوبو آياتنا متيكا كف بيناتنا غنيونيولين سونغا نيبا مكسانا
ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkara otunula n'olabira n'otegeera mu feesi z'abo abatakkiriza n'olabamu okwenyinyimbwa n'olabamu obubonero obwekaanya nti baakoowa era tebakyali mu bwetaavu bwa bigambo by'obabuulira yakaaduuna yassuuna billadhiina yatluuna alayhim ayatina nga bajulakata okugenda okuvumbagatira n'okugwira abo ababasomera amateeka gaffe babeere nga babalyawo qul bagambe afa unabbi'ukum mwagala mbabuulireyo bisharrin min dhalikum ekibi ekisinga ku ekyo kye mukola annaaru omuliro wa'ada allahu alladhina kafaru allah gwe yalagaanyisa abo abatakkiriza nga tebakkiriziganya n'amateeka gaffe nga tebakkiriziganya n'abo ababasomera amateeka gaffe era nga tebakkiririza ddala mu ebyo bye tubagamba nga batulaga sayini mu feesi zaabwe eziraga nti baakoowa tebakyayagala kuwuliriza bigambo bya ddiini wa bi'sa almasir naye obudde obwo obw'omuliro bugenda kuba budde bubi nnyo eri abantu ab'ekika ekyo يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب ya ayuha nnaasu abange mmwe abantu duriba mathalun allah bakubiddeyo akafaananyi akalaga obukyamu bwebyo bye musinza fastami'u lahu mukawulirize bulungi inna alladhina mazima abo tad'uuna bimusinza min duni llahi atali allah lan yakhuluku dhubaban tebasobola kutonda kyonna kiyitibwa ekitonde wadde enswera wala bwegitama'u lahu newankubadde nga babadde bagikuŋŋaaniddeko bonna tebasobola kubeera nga batondayo ekitonde ekitono ennyo ng'enswera wa yaslubuhum adh-dhubabu shay'an yati singen swere malane babbaka akantu ng'ekatutte bakatonda bammwe abo la yastanqidhuhu minhu tebasobola bonna kubeera nga balwana okubeera nga bajja ku nswera akantu kebe batutteko allah subhanahu wa ta'ala yagadde okulaga obunafu bwabwe nti mu bye batasobola kukola ne bwe babeera beekuŋŋaanyizza emisambwa n'emizimu naki tebasobola kutonda wadde ekiyitibwa ekitonde ekitono ng'enswera yadde baba beekuŋŋaanyizza mu magezi gaabwe gonna ate enswera singa ebalinako ebagjeeko ng'enswera ebadde ezzaawo ly'essanamu n'eribbako ekintu era terisobola kwerwanako okubeera nti essanamu eryo lisobola okugenda lijje ku wanswera ekintu kyeribakoze eki kubanga baalinanga ebibajje nga babiteerawo ebyokulya naye ng'enswera bwe zijjaawo terisobola ebibajje ebyo n'akamu n'akeddagala kubeera nti bigobawo wadde enswera awo we bibeera ebyokulya ebataddewo we biri allah agamba nti ensinzo y'ekitumbaavu ng'eyo abantu abasinza ebintu ebitali allah subhanahu wa ta'ala tebirina kyebisobola kutonda nga allah atonda ebitonde nga naawe oli kitonde mu bitonde bye yatonda ate nga allah subhanahu wa ta'ala agambe byebyo tebisobola kwetaasa nga namwe mubutasobola kubeera nga tebisobola kubataasa nga bye bitasobola kwetaasa ne bwe babeera nga babiryazaamanyiza ng'enswera ng'erina kyebiggyeko tebisobola n'akamu n'akeddagala okubeera nga birumba enswera bibeere nga bigijjako ekyo kyekibeera enswera kyeba ebitutteko dha'fa at-talibu wal-matlubu mu butuufu munafu nnyo oyo asinzibwa n'oyo asinza mu kutegeera kw'entegeera y'ennafu nnyo ate nakiri kyasinza mu butuufu kinafu nnyo tekirina kyekisobola kumuyamba ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز الله سبحانه وتعالى قام ما قدر الله حق قدره abantu tebategeera allah mu bukakafu bwa kumutegeera abantu tebawa katonda kitiibwa mu bukakafu bwa kubeera nti aweebwa ekitiibwa kye nga bwe yali asaanidde inna allaha laqawiyyun allah alina amaanyi mangi nnyo azizun ate tawangulwa singa abeera anyizze ku nsonga yonna الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير الله يصطفي أروندا من الملائكة مبملائكة رسلا أبتني ومن الناس مبانتي ربوا تيراروندا ما أبتني إن الله مزن الله سميع بصير وأولي نيرا ربنيو يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم
أنفسهم وإلى الله ترجع الأمور. يعلم ما بين أيديهم إبل ما سقاب يبجى فرنكر إنكمرو وما خلفهم إبل ما بقوا بجين فدي وابكنا كنسي وإلى الله ترجع الأمور. الله يرسنكم أن يبين تجون نكبا بجى كذبا ما سقى إلى كنكر إنكمرو أبيرينغا أرملا. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا أبانجم أبكر زابا تزيوك بانغ مقبل الدين نبي محمد مولي زبير متيكوكولا اركعوا مبيرينغ مبونما wasjudu mubiringa mukutam arukaho mukutamiku mavivi gamwe wasjudu muvuna mebyenyi byamwe mubiteke kutaka kwe kusara waabudu rabbakum musinze katonda wammwe mu ngeri ezenjawulo wafalul khaira mukolenga ikirungi wombanga mukiwulidde la'allakum tuflihuna wonno mujja kubeera abokwesiima singa munakola ebyo mwabakkiriza. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. وجاهدوا في الله مكولكا ويفبي كروا كتوندا حق جهاده مبكاكا فبوكولا ويفبي كسيديا الله مجيونا غومبوتو هو اجتباكم الله سبحانه وتعالى يبرون دنا بفورا بكريزا وما جعل عليكم في الدين من حرج الدين يمتجسان مبزتو بنا وبولدو بزتو الدين يكوي ولياو يكويورا bubanga kuba kusiba ngoli mulwadde gambalya Allah subhanahu wa ta'ala dini ya mutiyajista mubuzito millata abikum yadini ya jajjamu Ibrahima wa sammakumul muslimina min qabl yo yaba mabege kubidda yabatuma abasiramu jabana abiranga kunkole eno bebana yitibanga abasiramu eyo yachogera min qabl eyo mubirinde jeddanga sunnaberawo wa fi hadha ni mukitabu kinirabwe mutubumuyitibwa muyitibwa abasiramu nga jajjamu Ibrahim biyasirambi kokubedda liyakuna rasulu shahidan alaykum omubaka wafono nabbi Muhammadin mwajja kuba wako obujulizo bwanna maddala nti mwali basajja mwali bakyala abagoberera ebyo bye naleeta watakunu shuhada ala nnasi ate nammwe mujja kubeera abajulizi eri ebibiina by'abantu abatusookawo mujja kuba wako obujulizi kubanga Qur'ani ye yafunza ebitabo byonna ebyakulembera ne bannabbi bonna n'abo batunyumiza wano tujja kubeera abajulizi tubaweeko obujulizi era bwe balijja mu maaso ga Allah bannabbi bonna abakulembera nga tunnajja ne baba bawuuza ani abawaako obujulizi nti omulimu gwe nabatuma mwagukola bajja kugamba nti aba Muhammadi bwe watugamba nti be bagenda okubeera abajulizi baffe bajje bawa obujulizi nti ddala twatukwiriza ebyo bye twakola ki ebyo bye watutuma tugenda kubeera Allah kigumiza watakunu shuhada ala nnasi mujja kubeera abajulizi ku bantu bonna tujja kujulira nti abaluutu babazikiriza lwakulya bisiyaga abashuaibu babazikiriza lwakumpanya minzaani abagundi babazikiriza lwa kintu gundi ffe tugenda okubeera nga tuli abajulizi ku bantu abo abatukulembera kubanga Qur'ani ye yafunza ebintu byonna ebyabannabbi abakulembera twaqimu ssala muyimirizeewo essala mwabakkiriza musobole okubeera nga mujja kuba abajulizi abalungi musobole okubeera nga mujja kuweebwako obujulizi obulungi okuva eri nabbi wa atu zakat mutole ne zakka mutole zakka imali yammwe wa atasimu billah mwenyeze nnyo ku Allah wa maulakum ye mutaasa wammwe fa ni'mal maula mutaasa mulungi fa ni'mal maula wa mukwano mulungi wa ni'mal nasiru mutaasa mulungi Allah muyambi waffe Allah subhanahu wa ta'ala ni'mal maula muyambi mulungi wa ni'mal nasiru mutaasa mulungi yoyo ye muyambi waffe tumwenyezeko nnyo mu nsonga zaffe zonna Allah subhanahu wa ta'ala asobola okutuwejjana walhamdulillahi rabbil alamin.